Agafuna mia baby tibwa ne basinza Yesu agajja wolwa nasoma n'okubengalo gatse boimba agawule nyanja ne bubamwe kubo ka Daudi akato ne kata muntu nsolo Goliasi omulogo naloga paka lwenyula nabivako agano na bamalaya ku ngudo ne baterera ne bakakada Akaimba ko kampala mulungi ndwagala nnyo asanze kula ko madam nange nsanze kula nsomba abyogedde yes ah asanze kula ko program kapyache ah mumanyi nanze nakatayi aliwali bali asanze kula bako naye is up to mpaji given Brian Kagati nsanze kula kula wana noyo mumanyi nanze gambye ko nakatayi kapyache program ah tuli wasanze fo kubanga tuli nawe wano mbogo muli ne lens sinkano yes bon yes oina katundu kwa imba moyo liimba akagamati akanona bamalaya ku ngudo ne baterera ne bakakana amanyago ona kalambu abakubengalo ngawe eh tawe patira tole tawe matira tole special olwa kantu awa katundu kwa imba muli imbo yo agajja olwa nasoma no kubengalo ngate bo imba bana fa basoma ane kati eno bigenda eno bichuka kuba byachokera biri mukuchuka naye agamba nakunyenya mu mpola nedda amanyi gakatoda yoga kusesinkana wera bilanti wasoma ntani ko kubengalo ngate bo imba ebintu nebitaboka Amina, wewawo, and sense of kulabako, kwa kenyini ogenda kwe ya njuri loyo, umulabi umulonji waka pia fi program wanu kuketivi, amanya, evisi gati deo indekere. Aba ulirize ila abalaba, abali kuketivi, nsanyu senyu, ila nesi miyokuba wano, atela na mwemba aniriza. Wewawo. Esebo. Aha, amanya gafi. Amanya di agenensi, kukiriza, nani mchala mwembi. Amina. Esebo. Wewawo. Sijja kuita mchala kwa banyimbi mbaita abachala mbao identity bandi kweka katika nkubuze kale msumba Agnes kukiriza utaandika mwaka choku imba ebyo kuimba byo natandika devya kwaya ngabo bimanyi tuje tuimbira mu kwaya
nekutandikira ddala okuyimba biri mu sambo nenkola albamu yange yasooka esebo kati nembuza albamu eriko nga yalike nyimba meka by then albamu yalike albamu zidya zirike nyimba 16 biri mu limu albamu yalike nyimba zaali mukaaga era kyekwe kyali ku mulembo ogwo esebo Njala kinesukiri. Wanje sebo. Njala uko. Atulaba yali agadde okutegeera nti gwe nga gwe ogambye professionally otandika kurekodinga 2016. Yes, sebo. 2016. 2016. Ya 2016. Amuyimbi kigwe nga gwe akukola obulungi akusanyusa. Oba kale eyakuleetera okwagala okuyimba gospel music. Amuyimbi oyo. Amuyimbi bali babiri. N'ekiseera ekyo nayagala nnyo Joy Tendo. Joy Tendo. Mata. Koko omulembe yali akuba. Munnange. Yeah, ino luimba lw'okutendereza luimba olwo lwankoleranga nnyo Joy Tendo. Joy Tendo si wadda naye era yali akuba esebo ng'omukazi okay ate omuyimbi omuyimbi ow'okubiri Judith Babirye mwagala nnyo yali akukolera esebo nabalabanga wali bukoto kuyunaga nabalabanga okay kale tuli basanyufu okubanga tuli naawe Aisawe ne wodide mu nyumba tulina ebbugumu ly'ensisinkano ya Kingdom Media okutegeera ey'omulundi guno yanjawuloko okwawukana ku nsinkanira zetubeera nazo olw'ensonga nti this time around Kingdom Media eweza emyaka 10 edu eweza eggwanga ng'eweereza ku mayengo gano golaba okitegeera so kakati gwe nga gwe wetese tuusa otya mu nsisinkano eno oyo atulaba omulabye omulundi wa kapyaki program ye akusuubire ki okuva mu Pastor Agnes kukkiriza olunaku olw'enkya mu nsisinkano ya Kingdom Media ensinkano eyo kyenjira byemu era okulya kwempulidde tegenda kubanga ya bulijjo lwaki eno tukeera nkeere va kubiri ebyokugamba mbu otutuke sawa 3 sawa 2 eno tukeera nkeere mu kugikeera ebigenda okukolebwamu bigenda kubeera bingi nnyo abayimbi bangi omulangira omumbejja ebigenda okukolebwamu bingi kwegamba n'erinnyo oliwulira ensisinkano sanyusa anasubwa ojja kuba ogenda kwenenya wekka amina njala Agnes kukkiriza wanje sebo walwaire ekibuuzo ekirala kyenjagala okwezinga gy'oli mu baana bano abayimuka wano muyimbi kigwolabanga kale akola bulungi mankolera bulungi mwana mulenzi Levickson. Levickson akola ya bulungi. Bambi. Na. Nebya akola bikole. Nyo. Okay. All right. Kakati gomulabye mulungi wa KTV mukwano gwange tetuli wano for just fun tuli wano kukujukiza nti sisinkano kwongera kujukiza nti sisinkano gyerinnya olunaku olw'enkya yes nga Pastor Agnes kukkiriza bagambye nti ey'enkya oba ey'omulundi guno yo tukeera nkeere paka di paka ekireyo gye tunaakoyera ya kati gobeera webeereremu ng'obeerawo olunaku olw'enkya okitegedde okuyingira kwabwere bannaffe ekintu bakisapewaza ne bagamba nti let's pay for you guys so that you come in for free okitegedde muganda wange omulundi guno gwokka togamba nti okujja nga tugeye yupe nga tebasasudde ate nawo gaye nti neruli byali yaba yes guno omulundi gwokka abagagga bavudde era twabamenye bonna yaba kisasulidde amukyala Agnes amubufunze kiki kyoyinza okulekera omulabye omulungi wa KTV kyenyinza okulekera omulabye omulungi ekisingira ddala ensisinkano leero nsasule kyenyinza okumulekera nze njagala kuyita ku bawagizi bange njagala kuyita ku gwe bw'owulira nti nali bidde oluyimba ne lukwatako jangu bw'owulira nti badde omumisinga era jangu ondabe n'abayimbi abala bagenda kubeera bangi mpita abemasajja abesalaama banange mujje ku Shanty Focus musumbange Deo Musoke n'abalala bonna bawala banga nti nina bangi ne batabani bange God is Grace kusaruni manyi balaba banange enkya mujje tujanjawaze mu linnya lya Yesu esebo oyina akayimba kuwayimba nti Nene. Ngesubirigenze.
Nenzije wa Yesu we naje wa Yesu. Waliwe byali bikutenga naye bwe binzo kubanga bikwata ngo ine bikunyigiriza che wasubiranga si che wafuna kuganga bya kusalireyo. Mbiro duko jeri Yesu ebintu bigena kuterera kuba nange ni musanyu formula nyali ya moka mafa Yesu. All right, tugenda kusigninga out ne tugenda kulekera go mulabye mulunji akayimba ko Yesu ya pada amani. Eh tekajja kukola bo bikajja banka kolelera bulunji. Ah mukama abakume tusisinkane mu nsisinkano tuchaliwo nyo tuchagendera maso. Eh do one tuvu dewo. Eh tuchita mu nsisinkano. Bye bye. Solo Goliath.